Akabenje kano kabadde mmotoka ya Fuso Boxi Bodem ya buyonje ekikacha Primo ne pikipiki ya Bajaj Boxer era kaguddewo nga zakawera sawa 2 ezekiro ku kyalo wa Matove Katende ku luguudo lw'e Masaka. Mmotoka ya Primo ababadde mbatemye mbateme. Abaddukirize n'abeera biddeko be twogeddeko nabo buli omu ekyavuddeko akabenje kano akinyumya bubwemu. Boxi Bodi wadde eva Kampala. Mm-hmm. Kati Boxi Bodi mukuwugula negwa muki mukuwugula wa boda abadde agenda eyo negwa muntu ono wa Katonda. Omukozi wa Primo kigambye okusinziira ku kamera zaffe ez'envigi nti abadde ajja avuga ataga bwamaliza nayingira Owa Fuso agenze n'awugula wa boda boda. Bawugudde wa boda boda n'ayingira mu Primo n'ejja n'emuyingiramu ne beekulula mpaka wa Primo lwabulidde mu wa Fuso. Joseph Tulia ayogerera poliisi mu bitundu by'Empigi, Butambala ne Gomba akakasizza akabenje kano n'abafiiriddemu. Accident eyo abantu bafiiriddewo ababadde mu Primo bafudde abantu babiri. Mchaya mwana we theni rider wa motorcycle na ya kulideo basatu kubo kigambibwa okubanga bava mu family emu kuogata na omugoba wa boda boda ategerekeseke ya Peter. Kigambibwa nti Peter yabadde ava kyabadaza mbakadde okulya Pasika ate abantu abalala basatu okulina dereva wa Primo be baddusiddwa malwaliro ag'okumpi ng'embeera yaabwe si nnungi olw'ebiwundu ebyamaanyi bye baafunyemu. Mami Samu Bunya owe Kanyanya abalasi bategedde yetu mutute mudwala ambulance mutwalide ngali bubi abade ne mukyana yi mukyala wafiride motoka nabana. Polisi eri mukunonya omugoba wa Role Boxi Bodem agambibwa okubomba oluvannyuma lwa kabenje kyokera budde abakozese kubo aliko kunywa ku mwenge bavuge motoka bulungi nga bamanyi nti kubo likozesebwa buli omu the public road public place for everyone. Je vais aller jusqu'à la fin de la journée.